nkwebaza okubanga osobodde okuzuula olutambi lwaffe olwamujje tusome tuyige twogere Oluganda. Omusomo gwa leero tugenda kusoma ku ebitundu by'omubiri oba mu Lungereza kye bayita parts of the body. Nga bulijjo amannya gange bampita Joseph Mugerwa. Nga gwe ayagala okututuukirira oyagala otuweereza obubaka oba empuliziganya emu oba endala, tuweereza obubaka ku email yaffe eri oluganda@gmail.com, oluganda@gmail.com oba mstudios@mail.com. Gwe ayagala okutuwuliziganya ku Skype ID yaffe eri Oluganda. Bw'oba osazeewo otuwuliziganyize ku Skype, leka obubaka bwo, tunaasanyuka nnyo okumanya kiki ekikusanyusa mu lutambi luno, okutuwabula awamu n'okututegeeza kiki kye wandyetaaze mu lutambi oluddako. Ebitundu by'omubiri. Omutwe, eriiso, ennyindo, omumwa, olugalo, olukokola, ekkundi, ekisambi, evviivi, ekigere, obugere, enviiri, okutu, ettama, ekibegabega, ekifuba, ebbeere, ekiwato, olubuto, entumbwe, akakongovule, empuliziganya. Ku mukutu gwa intaneti tuweereza obubaka bwo ku email yaffe oluganda@gmail.com, oluganda@gmail.com. Bw'oba osazeewo tuwuliziganye ku Skype, leka obubaka bwo, tujja kubuwuliriza era tukuddemu bwe tunaba tusobodde. Tunaasanyuka nnyo okumanya kiki ekikusanyusa, okutuwabula awamu n'okututegeeza kiki kye wandyagadde mu lutambi oluddako. Nga bulijjo sigadde ndi Joseph, era nziramu okukujjukiza nti gwe ayagala okututuukirira oba okutuweereza obubaka bwonna, tuweereza obubaka bwo eri email yaffe eri oluganda@gmail.com oba ms.studios@mail.com. Mweraba.